Kali, nze wa somani, katusoke tumulimu katini, ayo tukenda kuda nembozi ya India. Kali, mbala msisa waka nsubide mulibu njo wala mulibu tia, nze wa soa Emmanuel. Ngabuli jo, tulikumbozi ya India. E, mini majuko lewe India, nema na Uganda bale India, bawa wangala patia. Tuina mchala Monica, kalutuvide kuntono, bifo gani kakisi building ya kutuza kubino. Ate wa soa Emma Global Consults, gena kusonga zemi, mkubida kusimula bechi dako. Nyafu. Mwanji sewe. Osituka di okugama nti ogende India. Kati nari nagenda keye Kenya. Ila buwani ya manyago. Amanyaga ngeze Monica tuino mjisa. Ok. Ni mkazi mnyankuli. Ngenda Kenya njii ya. Ndija nubusente wangi zira yu wasarungu. Mugamba. Mpa wetaka. Nzimbe wade nyumba za lento. Kula mbwange butini. Waba sajabu banga amati. Abana abu baino kula bakusange. Noyo umana to msomesi. Mpa wuzimbe mfunenga mwaka senti. Sarungu ngangamba. Bobo ya galitaka. Ulino kudamuno mmaka. Ubele wano. Azini mweye nyumba. Yeji yalimu abana baba gubamu. Munetu wale chisera ngateri mumu tunga ya mera n'omuddo. Ye njini mbungu buli musawo gwa agenda konga bamu gama ntina abana pe wakura chie abana pe watato ino kunonya naru. Muna ata ampula kupasawo kuminabo, kuminabatano. Kati nangambo ino kukoma uwa, nimunga ye nyumba jo ngamba nziremu si yangi, ata sisobara na kubeira wanu. Nimunga gwe mpa, nzente mera unopakano kote medeko. Azina kitongole kyali kigambye nti omusajja asobola okufa n'aleka ono omukazi mu bbanga ne bana abaana. Afune ekyamuwa ate n'omukazi obulamu butini ngakora ki ngagamba njamuwa ngasalungo nga bwe bamugamba kagamba njaba wakati bona ddenga nga nyina obusente nga ngamba mpa bali bankwatisizeeko yagaana nange ningamba kanzigobemu ebyokugenda ebweru mperekera kati ng'oyo omukwano gwange ngagamba. Korachi, njagala kuwa omuntu akulete. E India, katigende Tanzania ochime visa. Sente jeziri. Ngambiteka mwentana, ngangende Dar es Salaam. Tuke Dar es Salaam, msajja murungi, and receiving. Okay. Ampe, connectinga ku hotel, nebaka. Kankwati simu ino katini. Hello. Wanji. Anjai na bimaliza. Mugeni kubida ashe simu wakaye. Bakuwese ni zanuja na mutebi. Azaini ingida umwene risiti. Ngangamba gende Tanzania uchime visa nsasule. Okay. Kutuke Tanzania. Ajenta ngamba. Sente bateka yuza abitundu. Sente ziri wano tizimara. Ato tuuse. Katichobo kola. Oino kora chibo bo ina sente gwempa zinkutere mu visa. Ukugenda India? Bakugamba ogenda kola mulimu ki? Kwetunda. Ekyo bakigambirawo? Kusasula. N'okkiriza ogende wetunde. Ate na siso sasoma. Ejo myaka emeka emabega. Nkoze business zibiganye. Buli kimu kifudde. Buli kimu kifa. Zijukira mu mwezi yasooka wangamba. Wagende India, okugenda ku India wali mulwadde wa sedemu. Era nagenda ndi mulwadde, awona nali mazo kuzala abana abaana. Gera ndi kati nga kiganya bali bafa. Musajjo kyusobula. Omusajjo byajja mbulamu bwange n'abaana n'afunzeze mbuto abaana n'ata abaana. Buli kimu ni kikyuka. Kati osalawo gende India, kati Tanzania bakugamba sente zibula ko teziwera. Kati ne na omusajja n'angamba oboyi na gwe data zinkuteremu ogende. Kati nali nyina obusente bwange obutonotono. Yes. Nanzira nga nkomawo nga ngwa mutukula. Ngangena mu sente nali banga nga nzija yo sente. Nga nzikyusa nga nzira yera. Lugendo narumala mu ndoze naku zaali nnya. Awo bagambira semwanga afudde. Nali mu basi. Kuba yafanga tutuli mu basi tugenda. Okay. Kati nengena nintuke Tanzania. Tusaja nani sivinga. Nindi nantela mu visa. Kama nampo mkisa visa nefuruma. Nengenda. Kati nga sina genda bwana kwa mawo nga vize furume na kwa mawo mu Uganda bwana alinyi no kuita wa Entebbe mfuna wo muzira kisa ngo boss wangu yakone kitinga konti ya ino kusasule kisawe akole ki akuyisewo. Kati boss wanga ngamba nzingenda kusasula tiketi naye ngo genda kunsasula sente lake mu kitundu ze yangamba Lake mu kitundu jogendo mpa ye azini passport nalinje kolede. Okay. Na buli chimu sente bwaliwo butono tono. Bwo nalinga mama oyo banga ampewa watu nzimbeo nagana.
kati nga nzenga nkore nganga bakango be bintu akugamba rake mune kitundu njengendo musa ziba sente meka wani wafe ndozo bukade nga bitano rake mu kitu a miri rake mu eva milioni 5 kati India kati eze zidda kezo kitundu echo nakuba kati bintu byachu semu ndoza kati gwe balira awo milioni 8 kugenda India kwetunda Simanyi ruzungu na ugenda nga simanyi butufu ngo mutaso kungamba hayi sobola kumuda muta mfanye na ebi sigade simanyi njigideyo azinagenda nga chenja gara nchimanyi atenga nebwendi nga nyino okwekuma naye nga sinasoka kumubuza wali amatoke nandi mbaje gali singa ngamba tigali yo sandigenza atene jusa nuru na kurone alinya nejusa kubanga yebankoze wasimbula airport Ntuka kwa airport, msaja ngamba, mwana wange, walio travelers, kwa ni mugamba neta. Ngamba, yojogezi, abantu beri bali nyade nyonyi, bano nyabwe bavayo, vyo abalema. Kati wako kupasipoti yonge ina visa. Ajituwa aragwe nao na utani kukulachi, kubona abonireyo. Kati jobo ora ganga, oba mchigo, oba ruda wanga katabu kuwana. Oraba mamu lejene jeyampa jena gena na yu. Yakula alikirao, tijogenda miunyo miele. Nti abantu bali bwaba amazeya yagara furuma, anga taina passport, basi tundaba Nigeria. Kati yo momo lenenge na mchi, mtu wenye gamba, nze murwada bana bangi batu, singa baba banzi biyoko passport yange, koma uuntia. Kuna kuliko mwuri? Okay. Kati, kama anga, ntuka kuchisa wenga andi sivinga, Boyani sivinga okumanya nali sirina chemanyi nensawo yasigara wentebe bajinsanza yobusanza azinibanga amantu gwegenda boti genda boti boti sawo yasigana bajinsanza katenga mukamanga gamba sawo je ringa netorora mu airport munda sawo ngabajire tankera yako yasigara wanentebe katintuka siganya musasura kati wayo enyumba je namusanga mu yali otuka erogado mwozo tuke India watukira wo nagenda burungi yandi sivinga kuchisawe nasanga nga mazeyo boss woyo mcharo muna Kenya nga amumazeyo nga afunye uwe yetongudi kati nga sivinga gamba tubere wana tukole sente za fetu nyumirwe nga mugamba kale tewali buse kati byagendo chizura nti simanyi ruzungu natandika kubulira mikwano je simanyi chi ruzungu anansasura Hey, ngabali ngabo bamanya babakazi baina bizibu bingi. Ngamugamba ta oh, hey, kati agenda kusasura tanga tamanyi ruzungu. Ngamukazi oyo atandika kumbonya bonya mu nyumba. Imuka otambule boto kwa tebi kubo. Bwankuba bwa fumbe mbere ngeri mukamulali. Bwankuba empinga. Mukazi mu Uganda mu. Muwara mu na Uganda. Ngamukazi atandika kuntu. Amanya ge yani. Yes, Tera. Muita Tera. Bamuita Tera mukazi oyo. Era kwe kwa venta bo yange yokubona abona. E India. Azini India ya blessinga ne Batistera. Yes. Umukazi atandika kunkuba empi yimuko tambula ebiki nimukama mukazi ono gasiganye kumusasura lwaki ankola ebyo. Otambula ono nyebikubo biko biri muki. Ebikubo ntambule kwatama kubo kubazine ba yambuziza omanyoro zungu nimugamba sirina nachankaranirawo. Omukazi ko kumanyoro zungu guri we yindi. Sobera kubanga njogera ne bali iki? Njogere nabo okogereza ganyano n'abasajja yes kubanga n'abayindi benyina bamute bamanya ruzungu naye ruzi abarara bamanya ruzungu mwino kogera ruzungu era mucyatinge pulya nye kigambo kucyatinga bacyatinge era ujya kuntu usawawo baga mayitambulo no nye bikubo kwata makubo mu bikubo mu amakubo like aba twali tuva tusura no gende ryo tukorera wawanvu kato ino kubanga mwenyine ogenda no jayo abantu bo nokora ki no batwara ogenda no chimo musajja ku kilomita anga mmeka wawanvu twatambuza ngawo nechi ne metro wawanvu twatambulira nga metro twajanga na ne woto buno butukutuku no butusa metro no ngo ina sente ku kadi kwagamba omuntu mugeraga nyize mujyo chimo musajja okuvanga wane Ogola like ngo kuvane ati bitundu byano simanyi. Okay, tuchagenda maso. Ongambye. Ngononya basajja. Nga tu yantwara abantu wa mirundi ebiri. Awamu mu capital state like capital state. Mumbai banyuje. Awali abantu yes, awali abantu like ngaba ba clients abava ko airport, rudawa
kati nangamba na walala kitundu kirala bayitayo Haryana nacho naye nga India yona India aha kati nangamba gwe owulira wakwanguira obo okolera yazini togenze eri goje yo mulimo no guleta wa waka tukomyo nga bamufuna abasajja nembayisa nembalete waka eh kati ngogende eri no chimo musajja no muleta baberonga bali abalinze mwe kubachi mawo oba Hey, kubanga basa abantu bali abeeru tebalinga bana abagara nnyo abakazi like black abaddugavu babagara nnyo kati ye boba ye obasanga obo benyini bali obo benyini nga betuulo labo benyini babala hey, nonya ogwayagara ukitegeera ngavuga motoka ye avudde ku mulimu ye kati nze oyantu aleno mo eno wali capital state sasobora yo njukira na abasukale babera banji nga babagoba misinde mingi abakazi banji kati nze nayagaranga nyeri kubanga iri nere wole zanga tetu sabiranga ne company kwa mukamanga yankubanga nyo ani stera ngakubira ti musimanye ruzungu tamanye ndoba na musasura kati ngasi ola kubanja sete mikazo ino musasura yali raka yemuchitundu nze milioni zize wanga 5 kukunda wagulu E milioni 8 zaiyaga bachimanya batwara bane India eh kati kwa kati msoso bintu byayo noneka milioni 8 kakati nga mwengenda stero yo kati nga ngamba eh kati nga aberu banja garanga nyo bara bango bachiyo bali kugama nga siri bichi kati nga babera bajja jendi nyennyennyo nga kyo nacho kimunku byangumkaza mputulange mpi nga gama wajja wano kusanyusa abana abantu bajja kunonya sente bichi eri bwe bakutwala nga buli lwa sande bakugamba ino kusasula buli lwa sande mitwale ebiri era sente ze nazimu wanga ejawe jeri ejawe ejeri basi nze nali simanyi ruzungu naye abantu rwombe rwenda bika yange bo bajja ne bantwalanga ne banampa sente nasoka nga kubera nga wonga simanyi bwangambe chintu bwambuza meka nga simanyi bwe badamu kati nga bana abachara abana Kenya bajanga nabanga bajangu tugende tukole nga bafunye mirimo ne bantu arane tubagana ne mugabana eh ne banyamba nyonyonyonyo noyige bintu eh be banyigiza umukazi umuyanga azindi twari tumanyiganye kuve Kenya e yamberera wonyo ampa mirimo nga akora ki agamusajja bwa kubuza bwati nakubuza meka muda mu boti pako ja kwata na neririe kubo ja kwata pake waka ujenga ngo ngabo ja mirimo jo ngabo gende waka Mkazi oyo bambi yambelira unyonyo siri mwerabira kuba singa siye ye sisubira nti nandi badde mara kunoyo mkazi yampu turange mpi naye yali ayina boyfriend naye nga muuturangaga mkazi obonya bonya wachi nga bawa muutura boyfriend we nga bera mukuba nyo nabasajja gye bale India banaye banji nyo banji ategeje mirimo abakazi gye bakora bona kuba abasajja babera ku laptop kukolera ko mugu kuba bantu towali yo office ee tewaliyo kuja kwa ba student voka abawala basinga obunje India ee chonga buli gwempuli andali India yetunda ee okuja konga go wagena no mulimo gogo mutwe go manya nti goja kuchivamba oja kufuna musente okole botiki yo yengoyi obo okole chi saruni ee lyebero ee kaso ba fekinga papura ba fucking papuranga go teka yo papura biraga nti kolingo teka business yachikowa yachikora chi ate eri enseri sinungi nnyo ogwo mwennyini gwobeere n'emyaka n'emyaka asina abo abantu lugunya bonna mbadde nakabasanyiza emyaka 5 mitono nnyo naye mukama abadde ambulesinze balwanagana nange olw'okuba nti no ki mukama yali ambulesinze yaraba amaziga galige nayitamu nga nakatuuka omukazi oyo stera yangulira aba Nigeria bakoleki ate enyumba gye namusangamu waliwo aba Nigeria bali bamuliranye ba neighbors bakuba sente nga nene nga nakatuuka nali sina na kumara wiki bakuba sente nyingi polisi ne ba tracking polisi bwe yaba tracking yajanga nge konkona wano nge konkona wano konkona wano ngomukazi wa Estelle se wagamba mbuke ne mukamaze sijja kubuka nyina abana banga tubuke baruko mutugwa asi tuduke ne nga tubukira kingo ine tiketo da Uganda ogenda kuchima vize ndara kati nze nyina vize yange kwerimbuke mwalimu omuwaro omubosi wogo yali oyo bosi woyo gwemanje miliyoni 2.7 oyo bosi we nga omuwaro yenga yakamara yo bosi we na mugoba kati stera yamara kumbuza nali sina bakulinya nangamba wali omuwaro bosi wange yamugobye enkolentia mulete tunabera naye ne mugamba ye muyambe
tujabera naye kati ngo yo muwara namugwe nasanga nga asura naye ne tubera ntutaniko kusura fena ne nasura ne stere na kundoza zalinga sato byamana ngamba gendo taniko kusura no liyo muwara uratanso kunkuba tegede mu buli dente zena mugamba simanyi ruzungu naye ekifuta ku ngamba oja yiga ye yatanika kugenda kwebuza mu bantu nga bamugamba aha situmanyo bana kusasura naye ajabarara ajja kusasura uruzungu rwa wano suchi sirwa amanyi kati polisi boya konkona ne batusabe ebyogera nakwata ye akwata katabo kanga yali akanzi jako nakampa kati nze teyanga mate kanzirize obanti nkamumu yagena nasasura abasajja bali munana ba Nigeria ne bankuba yebuza kumuwaro mungu muna Kenya ngo muna Kenya namugamba mugulira ba Nigeria bamukube mure Uganda muno yakugulira ebyenye bankuba Banku bafesi yona ni bajono na na yechintu chiri oyo mwami oyo ya nyamba kwa ya poti ya nsigamu sa passport tabaji funa gamba bakufa ne Yesu bamukuba na yete yakora ki teyafa njafira passport yangu ne passport baba kubiraza ati ya kati yanti kati yeye ya engeji ali afuruma mbwa yagara kufuruma nayo njimuwe afurume nayo mugwanga ajene na ye eguni sobora kusasura sente zenzi maleyo bomalozi malayo anzi ampaka tabu. Baba Ate na alisiganye. Baba fulmeri. Visa ye yaliye wede konga ino kudanga ya gara vere kubiogera. Katatenga Uganda tega bamu hapa. Kambuze chibuzo. Abana wana bagende India. Bogendi la kufiza jobo gende deko zibu wako bangati. Chisi nzi laba nizo kuwa yu mwaka. Wali wafuno mkisana mamu weye miaka itana. Visa we kuwa wako. Obero chisi nzi la sente zosa sudi. Obo ino kuma mu Uganda. Eteka liri nto visa jogeze na iyo bwebange ya miezi ebiri esatu bweguwako obero ino echegeza bafuruma ne bakomawo no katante eri tuba tugenze kunonya iyo ku akawogo wano tubaraga nti to kati mukola mutya wana waneno obaraga nti okomawo tukeri no lemera yo bulemezi kati mbuza bwe kali kati nganga menganyo nganyo furuma ate ese ya India te inabuzi bobera yo mu overstay Obaste wetu kukugwako. Ago chuko wa noga mantinze njagara kuda waka. Teba kukubuza balansi wa. Ne polisi yeri wakubantu ba Nigeria kuruwana gana kutema bantu kukora china na bantu. Kwe isabubi kukora zibasi dene baruwana na ye polisi yenga ye yalinu jita inabu zibu. Azine bintebebi manye neta yagara kuchite kama public. Ebireka. Ebirekera yokubanga bamanyu baba yamba bali bale pinga nnyo. Kubane nyumba zetu bera mutubera mu nyumba za ba police. Me bazizimba. Muzipangisa. Uchitegera. Na yoro kubanta abantu abaduga bale mu kwefuga. Barwa na basamotoka za bakuba basurukale ne bako bagenda kukwato yo kujjo kumenya oba mpozi bana abanajiri ababera bakubye sentence ajja. Ngo ina chongambe ko nti bakuba. Baba bani hapo. Bantu bantu ba bweru. Baba yindi. Bazungu abera bazomo kuchala ko. Si gundi. Bayinzo babera bachatinga abantu ba France, America, Canada, Ruda webe webe. Nina chigao chempuri okuchatinga. Okuchatinga ko kuba kutya. Online ebera site bari abana basajja abana Nigeria bayine mikutu. Na jo ziri nga site sinayenga zo zaabwe ziba contacting abazungu bo kamunsi ziri zakola zakula. Yes. Na mulimba limba bwaba musajja. Amtego omukazi bwaba mukazi amtego omusajja bora baba Nigeria abantu balemera nyo kubana bafa abana Uganda jango okolechi oyogere deni bwetu kuba nkutemereko azini nabarara te baba temera bwa mu Nigeria mugezi nyo bwakuba sen sige asoka kuroza wabwe zigenda wabwe te baba gana kuzifulumya bayindi ufulumya zo yagala anti kati ne chintu nacho chi ngabo manye nti government enguzi era mwenyine abo benyine ba bakora ayizo kuba sente ye yenyine omuyindi mwenyine nakora ki na nazimugira yo ate no kogereza wali emirimu bafuna naba abakazi abero kati mwe kuchatinga mwa bakazi Mumchatinga bano basajja bali ensi zaabwe ziri bateka ko site tubagara kutambulira ku makubo kugenda ngabora bene mu Uganda bano ba Malaaya bawano tubabyagala eri bazimba emitimbagano bazimba emitimbagano rwaki nta abasajja abakazi be bawasa abasajja eyindiya abe abasajja abakazi be bawasa abasajja bwofuna sente zo ngole mukazi ngo waso omusajja Uchitegera kati babera bagara mu bikole mu nkukutu.
Ntibagala bikuba public kubanga bwebera nga waliye bikujjuko nga waliye ebintu byabwe byebasinza babera bagala mukole ki mubere mu mayumba nga temufuluma era barwana nnyo sanga security nga yamanyi oba independence kati yabaddeyo nga 15 tebagala nsi balabe nti bakwata bakwata ne badipotinga bweba independence bakwata oba oli kubyogera oba toli kasaba kwata nga ngudete byogera nga bakasuka mu deputation kam byonna biri yindi yawa Jebiri anti kati webakola webanga deputation etuse mamu ino okwekuma naye olwokuba nti omuna Uganda ayagala ebyamangu tosobola kumugamba mbu simanyi beera mu nnyumba babeerayo balwanagana naki obusungu obujja luddawo olina obusungu bw'olina ku bantu wangambye obanja sente manja sente nyingiza wawolani sente kati esente ezo yesonga lwaki nzize emisango esente zange nzibanja ntya zibanjiza mawulire ense nyambeko kubanga abantu be India bangamba ebintu byange bikoze eki byabalema bana Uganda basoka kubiyimiriramu bagamba bagenda bisobola era benali manja ne bagamba bampe sente zange ne bagano okora ki ne bakiriza okuzimba bwe bagera ne beko bana ne basirikireyo Bwe nagenda ku embassy bo benyine ne bakora ki embassy ne bayita ne yogamba embassy eno y'abaana ba masomero ne olw'okuba omukazi ono mulwadde katumuyambe mukola ebintu byamwe naye ate tomwandi badde nga mumutwala ku sente ze mumuwe sente ze embassy neyimirira nga yagala kukwata oyo omukazi oyo mukama wa steer oyo ye ani bamuyita ani ari wakatimba omukyalo oyo Poli oyo yajatia mubaramu bwange olunaku lwa polisi lwemenya ne batusaba ebyogera biki kati negenda stera yankubanga bwe yampu tulemigo nga ndete daba Nigeria kati oyo ano oyo boss we ngajja gwaze kunyamba ntwala mukachiko kaba Nigeria aba Nigeria babuza stera omwana ono wamukubide ki nti namusabye pasi nagamba byamugwako kubanga ne ansa yali tajina kuba ti yansaba passport nti njimumu ne bamugamba wamukubidde ki nti ze mukwano gwange yagambye nsasula aba Nigeria bamukubi kuba bambuuza abantu abakubi abavubuka tunabaleeta bano bamanyi nali simanyi luzungu bangamba noonya omuntu akora ki anjogereza anziriramu mu luzungu kunyonyola anvunuulira Era omukyalo oli ayanjigiriza n'ambeererawo kati oyo boss wa steer oyo omukyalo oyo gwe nakubiranga gwe narajaniranga nimugamba cyangwa onyamba aba Nigeria banzita bankubanga bwe bansiba emimwa ne bansiba bati obundoya ne bajjayo ebiso nga bate bamalirivu bata abantu bananga abantu be India balina emitima akuta kubana abana Uganda abamu aba bagena ajambura mbonta akuyamba nga yagarofe ate nofa nakuraga ntakwate kitabona itambato nibasondera omulambo go no mulambo go gwenyine sente nasindike wabwe nakuraga ntakutwara wali mu mochale no namara nakocha nga atali serious kubanga mitima ijo bajija kwa kubali abana bazenga bocho abana ngo balaba babo nanga babade bandu aniso kunjo cha Nze nebaza nyo polisi Interpol njebaza kuba nti nno walimu abamu abadde tubagala kuwuliriza abamu bampadde obudde bwabwe mbebaza mukama abampeera omugisa akibabalire sina kyesobola kubanga okufuna omuntu gwe nsobola okunyonyola bino ebintu kizibu biwanvu ate nga era nkyagenda mu maaso nkyayagala nnyo okumanya bw'obanja obabanja otya kati oyo omukyalo oyo boss wa steera arabuka nze ngamba kuba sitera bwenamalayo sente ze nga nva mu nyumba ye yangamba nti ojja kudda ng'onfukaamirira alabika oba nze ngamba oba muliyeko baana n'oyo omukazi n'agamba engeri gyatamanyi luzungu tumubbe kati nteeka nkora ki nga omukazi oyo mbeerako yampitanga ku mulimo gye nambeeranga jangu olye wano ati bosi wakutulugunya jangu osule wano nga tusula ffenna ku buliri naye nga buli lwemanvudde ku mulimu eyo gyabampitidde kubanga nze siteera bwe yambonyaabonyanga emmere yagiteeka nga mukamulali nga sirya kubanga olwaki lwembeera mmere eddagala eddagala lijjanga baddyo eddagala lyo twaligulanga Sijja kulimba ku maduuka g'abagagga. Eri gye liri. Nabo sirimu abaluma. Nnyo n'okutusinga. Eyindi yasimu mungi. Nnyo n'okutusinga. Kati mwagulanga eri. Kati abakazi abana Kenya abantu baabwe balwadde bagezigezi nnyo balinayo abasawo. Nga be babalaga nti osobola okugenda wano bw'otukemesi n'ogendayo n'eri eddagala eri ly'omera n'olagayo wali n'ogula buguzi.
uchitegedi. Mbulira. Kasi atengo vero ino kwe kuma. Kasago wezura chokorachi. Sorry. Azini nzenali nasomerere vyo vyo vura munga wenye ino kukorachi. Okubeerao. Okusoboro kwe kuma. Na ye kato mcharoyo. Bwenkorachi wali womu wala. Anyaga atia sente zango. Mcharoyo faini yantu wala mubana Nigeria. Ani. Stera nebamu kuba faini. Nebamu gambo mwano yo muja njabe fese deo. Kuba singa embase yanda bakoru. Singa yandu wa demu nkomira kubaba wananga. Uruwe nkubenduru. Kabansi galira yo bakora vichi. Bankuba nyo. Nisinga neku Yesu. Stera wabeda baita obatia. Stera wabera, stera liya wedera wu, waliye raba mmanya wu, mmanyi nkujira, kati. Mulimu kwe mulimu chi? Era gwegu, gwakola. Na iye tunda? Yeah, no your boyfriend, wena katachari na yeba aliba msima na mpulira, mtataba dantambuli ranga kunyo. Na yense nga na mweso nyua, wena mumara inatandu koku, yande tera abantu benga gama mumubuza, agenda kubera na mana Uganda, agenda kubera na mana Kenya, agenda kubera nani. Na yense wena mara yoyo, mcha omwara guna sanga abera na ye, guna sigara abera na ye paka. Wajane sister we, nitwe joining antubera abantu basatu. Muntu spangsa 3BHK, ntubera nga musiri BHK. Nali muntu murungi, jebali, katoyo noyo nasigara nga ntambulira ku bosi wa Stera kati nabera nga ntambulirako nga ampita kati munze nga simanji chinangamba nti kati nga omanyi oyino leto omwana yeye nyine kiroze ya chintekamu omazeyo Stera kuma boyaje ne Uganda Stera go yagama nti nomberenga mpachi sente bambuza passport yo yakarebere nani ntebere noyo omuchara yandeta mukaje yanyamba kati yako sa advantage mbo kubanga yanyamba Stera yanturugunyanga na ba sente zango kubanga rwa Stera okitegera kati naye natanduka okunziba bubino nnyo oba bete sanga nze bwe ngamba wa Stera ngamba oja kudofuka miro kufuna sente era ne ani mwenyini nakora chi na labera ngampita jangu wanolie jangu tusure wano ngatenga ngo Stera ngamba toyo ani yataba wara babiri mbuba yabatikane bagano musa surangu nababusa baruko mbu ebe yabingambira nganchali na mu Uganda nababusa baruko nababusa baruko mu nebafa kati oyo mcharo oyo ngabiro yagira nga nasanga nga sente tizina bakujula nga eza Stera ngamba chichigenze kunka kata konkuze yo mubali abantu abankuba nga nekambuze mbiro tutoli mukuwairiza suwairiza njogera mazima abankuba Nengena nekwe ne yemba sebserebe na lisimanyu weri kati nokugira kati ngira mbera ne mkwano gwango waliwo mwara gwe nasange yo mchirombe yo mubende era mwe bintu byo bakazi mwe bayindi yakamba gambe ko mususizo kutabana babantu era ndoza mukama katonda ye nyambi nakubira nakoranga papa umaru ndambulira soboro kuda Uganda bana abantu bembanja bagenda kunstira wanu bali bansibira nayo se kubanga nyine bintu bibade binkoze sanga Nga bintu gabi kwa rabichi au na wonzi jao. Ngenda kubyogera. Katika ambani kubanga nzizi andi badisi baleta kumpeo. Sente za nge mbageza kwa babagami mumpe sente za nge. Yogera manyaga lwo banja. Ngenda bogera. Mbanja ani milioni abiri umusambu. Stera gwe mbamu kwa tabatu wali ku ani. Waliyo mvubuka emba sego ya ronda. Sigenda kuteka manyage kumpeo. Enamba ya jirina. Erabyo na namugamba nkwata undi coding katinga gwendi kogerera wano kumpeo. Nga bamazo okumuronda nimuganda kodinga bwe mfira wano fune otandikira na bemanja mbanja aleni ani yansetinga oluvanyuma yokumanya nti maze yo Stera atangambe ndeto omwana neso omwana muwara bamuyita lita nambalirwa wane Uganda era nayo visa ya jichuma Tanzania ate era lita yandi amoru kwenga nga yuda bwe yali mu Yesu lita wagamba ani Mbuze nagenda kumusawo ne kora chi ne twali fanani byo kumusawo atya anoyo bonalinda etalita ya musibe tiketi ya fake katuka kukisawe ntebe nga tiketi bamugamba ya fake nga ajuwereza abantu be bali yeye bweru bamugamba tiketi ya fake nga nkabirira ani yali yanyima ikunda go muntu abukinga tiketi nga ya munyima nagamba mbu abakazi beno abakazi bagenda kujuza wana abana wano kuchi kuyindi nga yayi nawo bagamba nga yali akaweza awa bana 20 batika kubajja munsi yabwe Kenya tugenda kwetunda nga ina bana 20 muna Kenya kati bwemba bwanga mandeto omwana kati oyo omuwaro oyo lita yali akora chi ankabiriranga nnyo po abantu bandete mpande abantu bandete namu abantu abo
batano nga bamugana bambuza aina abaana konze ya aina abaana babiri no newe ne brother wumu ochuulira kati nga bagamba atutwagala wa abaana kati nga nange mugamba guminkiriza mwenafuna sente kweretere na musinga neyo mchirombe nga atunda bijaketi bya basajja owulira kati ani bo yakizura bo yanga matino chiyo mwana ajja ngagamba data sente ngene ku booking ile ticket ngagenda nga ansiba ticket yachi ya feka twale ndamu nga yatikamo mwana uwo muna Kenya nga akora chi feka ticket nga bajikusi bajisi ba oyo mwara lita genda kutuka kwa airport bamugamba feka nga kaba nange nongeringa nkabiriro mpasi kwa nyo zali sente za ticket ziyatwara namuwa emitwara ena mukakaga bali awo mu kitegero sobola kubalabala mutandikira awo nonge namubara ziri miliyoni 2 nokusoba mpulira bibyo ticket kwata